Gambenti Suzi netimo beroga obabe babaloga kubanga bafira wamo kwanka totunulira Suzi ebikola byali mu byamanyi obulungi nti ebikola byali mu sibirungi ekifo ky'okukwata ekkubo naviira omusajja nakolereyo obwenzi bwe eyewalala nga tali maka ga musajja omutunulira ne weewuunya. Mubadde mukimanyi nti bantu bangi abeesibira mu maka nagamba nti kambeerewo zijja kubanga nvaawo kino ekisajja kimmanyidde kino ekikazi kimmanyidde ne bafundikirwa nga bo bennyini beetemudde n'okwetemula. Kubanga Suzi ayina ekintu ky'agambye nti newe kiba kyetaagisa kubanga okitomera kitomere kubanga sirina wenkola ki wenkiyita lwaki otuuka kweyo extent ng'olinga agamba nti ewammwe baakugobayo ng'olinga agamba nti tolina w'osobola kubanga otuuka kugenda maidiya. Nze ngamba kiba kiri beta n'okwata ekkubo n'ova mu maka g'omusajja zaani okukola nonsense zaani okuba ng'oswaza famire yo essaawa y'olwaleero Suzi ye takyaswala naye ate famire yo yeswala abantu be beebaswala naye ebyo byonna omwana ow'obuwala ono tabirowooza naye nga welcome to Trending TV Series Yugi webale kulaba webale subscribinga if you haven't subscribed mukwano osuba bingi subscribinga teekako akaje anti buli wenteekayo vidiyo gwe omu kwabo abasooka okufuna notification era nga bakayise customer care kasangibwawo ku Trust Films wano nno tubeera ku reviews and reactions mwana muwala sarasara ogamba otya baby babirye Gloria ogamba otya Catherine Nampija Aisha ogamba otya Beke Dubai ndi boogeza Lydia mugamba mutaba mikwano kwota Dene Gloria mwebale kubanga mumpagira ate mujjanga okwo. Enjovu ebbiri we zirwanidde ngenda kukugamba nti obusubi bwe bukosebwa era wano njagala nkubuuze w'obeera nga yeggwe mukama wo najja n'akugamba nti njagala onwanire luno olutalo ngenda kukubeera mabegawo osobola okuba ng'okkiriza oba munnanga ogaana n'ogamba obulamu bwange kintu kikulu sisobola kubanga nkola ki nga mbuzannyisa njagala nkubuulire wano obanga awaddeyo obulamu bwo newankubadde oyagala okuba ng'otaasami wano jo oba banno tetukigaanye naye lwaki mukamaawo si yagendayo lwaki mukamaawo agamba nti Ruth amutya lwaki ye kennyini tagenda n'awamba Ruth n'amukunyakunya osanga ajja kubanga avaamu amazima olaba waakugamba nti ngenda kuwa baakapu omuntu oyo n'amala n'akwefuulira muganda wange ani agenda okubanga akosebwa gw'ogenda kugenda ate ayingiz recruiting abantu abalala ngenda kukugamba nti muganda wange w'oba oyagala emirembe ng'oyagala obulamu ng'oyagala okweyagala ku nsi kuno toyingiranga mu ntalo z'abantu z'otamanyiiko kubanga essaawa y'olwaleero mmwe muli bakozi gwe newe ba like omukazi ono osobola okumulwanira entalo zo entalo ze olunaku ne lutuuka n'akugamba n'okolayo ka mistake bwe kati n'akugamba nti you are fired nkugobye sikyakwetaaga mu kampani yange ne w'ono omugamba nti simanya nkuyiriddewo omubiri bura bura mukwano tagenda kubanga abikkiriza era nga ngenda kugamba nti w'oba olina amatu ng'owulira w'oba tolina matu ng'obireka awo naye ng'ekituufu kiri nti si kirungi kubanga olwana olutalo olutakukwatako kubanga muganda wange w'oba ofudde bosi wo si yagenda okufa gw'okyali munaku olumu nno tubaayo n'obwana obw'okulabirira n'ofundikira ng'oyingidde ettaka nga n'omuntu akuleetedde okuba ng'oyingira ettaka iye asigadde mulamu nga n'omwana wo ye kennyini tasobola kuba ng'amugulirayo kasukaali ne waaba amugulidde amuwaayo kumpi ng'omwezi gumu taddamu kuba ng'amanya ebimukwatako naye nga ggwe wayiwawo omubiri n'olwana entalo ezitakukwatako era nga ngenda kukugamba nti bano abawala singa babadde bagezi bandibadde beesonyiwa ensonga za Angela kwotadde ne Ruth ne baleka Angela n'alwana naani n'alwana ne Ruth kubanga kati luno olutalo lwa bizinensi luno olutalo luli ku bantu babiri era nabagamba nti mulaba ono Rachel ekyamuleetera obuzibu kwe kubanga yayagala yeefuula omunene yayagala yeefuula ow'ekitalo ennyo nga yeesibye ku Angela alowooza nti yafuuka munene essaawa y'olwaleero
aliriddawa. Muganda wange omanyanga levo yo, omanyanga w'olina okugwa. Aba bosi we baba lwanagana toteekayo kikyo, gwe sirika kubanga olunaku erunankyanga bakufuumuula obanga bakugoba ogenda kukwata bugoye bwo omale munnanga okole ki, weeyongereyo gwe n'okolera bosi oba alina omuntu gwawalagana naye n'akuwa eddagala n'akugamba nti genda obeere ng'okola bw'oti. Genda obeere ng'olikola bw'oti ku mulyango gwe webiti ne webiti. Olunaku we lutuuka ebintu ebyo ne bikola bakafaya takujjanjaba nako. Era n'abantu baba bakusalira omusango ne bakugamba wali mwana muto, lwaki wayingira mu ntalo z'obeera totegedde, lwaki wali weesiba ku bintu ebitakukwatako. Leka abantu balwane entalo zaabwe, gwenga gwenga omuntu omu oba tolina kubanga oziyingiramu. Gwe just oli employer, olunaku lugenda kutuuka obonyeze client akugambe nti oli mugobe wa jjo, ng'ate nga ffe we tumanyi Angela oba n'osangako Ruth. Kubanga Ruth si mubi nnyo ng'oggyeko eky'okuwamba abantu okusinziira engeri gy'abadde akolamu n'abantu era n'abaana abavudde ewuwe. Olabira ddala nga Ruth nga ye ng'omuntu talina musango, naye abawala be baba n'omusango. Kati gwe lwaki oba oyingira mu ntalo z'abantu? Otandike n'okuba ng'otiisatiisa we bawambidde bali. Mukama wa agambye mbu agenda kuwa backup, lwaki ye backup eyo tagyewa ne yeerumbira n'alumba oyo gw'agamba nti amutya? Lwaki si gw'abeera alumba? Kubanga wabanga Angela atugamba nti Ruth amutya, yandibadde alumba ani? Yandibadde alumba Ruth nga tagenze na ku poliisi. Naye n'amukolako n'amugamba njagala abaana bange nkutya, if not that ogenda kubanga obeera wano. Naye lwaki asindikayo mu abagenda okubanga bakumukosebwa we babanga baku se mama wani agenda okubanga akaba, mama wa Angela yagenda okukaba oba muzadde wo yagenda okubanga akaba? Bannange muvenga mu bintu ebitabakwatako. Waliwo omuwalomu yakwata eddagala yaline sister we, by the way yaline sister we ne bamugamba nti bagenda kuloga mujja wa sister we. Naye omuwala ono yawerekerako ku sister we era ne bagenda ne basimba eddagala eryo n'omuwala y'omu kubeba like omusawo yagamba ngaba ebyokukola ng'omuwala oyo yabikwata ng'ono takwata nnyo bulungi sister omukulu najja nga yalagirira. Naye olumbe we lwali lukola backfire, muganda wange n'oli omuwala yawerekeranga sister we naye byamukwatirawo mu era omuwala yali asaba buyambi ng'agamba nti njagala munyambe nze ng'omuntu saamanya, naye nga tewamanya otya nga wali muntu otegeera. So muganda wange tebakukozesa nsobi ng'olowooza nti ojja kwekwasa tisimanya tewamanya. Mukwano, ebyo tebijja kubanga bikola, olumbe lunaaba lukuddira lugenda kukuddira wekka. Era wano we banaaba bakutta ogenda kufa wekka. Angela aleete abawala abalala oba Ruth aleete abawala abalala, toyingira mu ntalo zitakukwatako. Yenga yenga omuntu azeekolere kubanga asobola okulwanagana n'oli, waabanga asobola olwanagana n'oli ate lwaki aba akosa mu obusubi? Kubanga ffenna tukimanyi bulungi zino entalo za bizinensi zirimu okufa era ebintu ebibaamu bizinensi mubaamu okufa, mubeeramu amalogo. Ebyo byonna obeera olina okubanga obisuubira. Onagamba eri bange eddogo terijja kukola, kale atilisiti kankusindikira amasasi, kale kabakuwa obutwa ng'oyingira mu byekisiru byotali byotategedde nti simanya biki nka ŋŋende nze mbeere nga njiwa w'omubiri. Wati omuntu oyo n'atakuwa baka, banange twebeereremu ate tulekerawo okubanga tulwana entalo ezitakutukwatako. Otherwise bagenda kutuziika tugende nga n'ekiseera kyaffe osanga Katonda si kyekyo kye yali yakola ki, kye yali yatuteekerateekera. Bino Angela byagambye nti olunaku we lubanga lwatuuka. Yes, werubanga kale, naye nga sifudde ku bintu bye ŋŋenda okubanga ntegeera. Enjovu ebbiri zokka zirwane, ffe obusubi tuleme kubanga tukosebwa. Kubanga kampani si yaffe tetugiyinaamu sheya, ogenda kukeera onfuumuule oyingize abawala abalala. Njagala ompe endowooza yo mu comment section ombuulire bw'obeera nga yeggwe osobola okubanga oyiwa w'omubiri ku lwa banno oba nedda.